Tujaguza amatabi gaffe mu nsi yonna, si wano ffekka, nga tukkiriza nti Mukama waffe Yesu Kristo ng'akkirira mu Yerusaalemi nga yeebagadde ku mwana gw'endogoyi lwe tujjukira olwaleero. Omukwano ogusinga emikwano gyonna ye Mukama waffe Yesu Kristo, ate agenda n'okutufiirira kuki ku musalaba ku Lwokutaano okusinziira ku kalenda ye, ate azuukire ku lwaki ku lwa Sande, ng'ekiruubirirwa mu kyo okutuwa sampa ey'obulamu bwe tusaanidde okutambulira mu nsi eno, nti ebizibu ebiri mu nsi muno, naye Mukama ali kumpi n'abo abayita mu bizibu. Ate era ku nkomero ya byonna, ng'ensulo y'obulamu, ng'amaanyi ag'okwagala, atuzuukiza okuva mu bafu n'atutwala mu bulamu obutaggwaawo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.